Olwaliro bannakibiina NUP Mpigi bakedde ku kitebe kyabwe ekisangibwa Kalagala mu Mpigi Town Council okusala amagezi ag'okuyambako bannaabwe abatalina nsimbi zigenda kubayamba mu kakuyege waabwe. Bano basoose kwevumba kafubo omubadde ababaka b'ekitundu kino omutakkiriziddwa bannamawulire. Martin Sejemba asabye bannakibiina okukolera awamu bonna bafuna obuwanguzi. Kitwakata kutambulira awamu mu solidarity okusobola okwanguya ate n'okutuukiriza okukyusa obulamu bw'abantu nga tukozesa manifesto ey'awamu. Ono asabye okulwanirira obuwanguzi bwabwe okuviira ddala ku kalulu ka pulezidenti. Naawe oli mukulu naye ng'otegeeredde ddala nti ekinyusi ky'eggwanga kiyimiriddewa n'omubaka. Omubaka singa mumuleka mu stress okusanga obuzibu namwe mugenda kusanga obuzibu wansi. Ababaka ba palamenti Hilary Chiyaga ne Teddy Namboze basabye bannaabwe abaweebwa kkaadi ya NUP okunoonya bannaabwe be bavuganya nabo okubazza babeere bumu. Ensalika eziri Mpigi omakinga sure nti tuzigatta ne supagulu ow'ebigambo ow'ebikolwa abantu baffe babeere wamu tugoba omulabo omu. Kubanga batandika okwerumira wano kigenda kuba kyabulabe nnyo. Bakulabe gwe wakunga ate okukuta so waawo bakulabe nga gwe okutte flag ate oli eno oli eri. Bano era babasabye obutatembeeta beesimbyewo ku bwannamunigina ng'ate waliwo abantu abaweebwa kkaadi y'ekibiina nabo beeyamye okubayambako mu busobozi bwabwe. Kuba kibi nnyo nze okujjuza ebipande ng'ate ow'omuluka talinayo wadde akamu. Abantu bakubira ludo, abantu bakubira kati, ng'ate fena tuli kati. Nze Chiyaga ayimiridde mu maaso gammwe. I don't give a damn. Bwe mba nga nkola ekituufu genda okole ekituufu munoonye gwe weesimba naye omulage obusajja bukulu. Banna NUP Mpigi basiimye ensisinkano eno. Akaseera ennaku zino katono nti n'ababaka ba palamenti namwe mulimu abatalina busobozi nga beetaaga okubayambako. Twagala abakulembeze nga bano bwe bati baba batusindikira abasobola okukwatagana n'abantu ba wansi okulaba nti bafuna posta. Bo abaweereddwa kkaadi ya NUP ku bubaka bwa palamenti Mpigi basazeewo okusunsulwa ku Lwokusatu lwa wiiki eno nga 22 omwezi guno.